Kugambo kya munafe yakatwegattako wano ku DVC updates nga tuba tukuleetera amawulire gaba gaakagwawo olunaku lwaleero ssaawa zino bwe njogerera amawanga agegattira mu European Union gasindise ababaka oba abakungu bajje abasinkane ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga omulaba mu kifaanani nga babuuzaako ne ttiimu ya NUP omuli Vice President Bwanga Kivumbi, Secretary General Louis Rubongoya, Madame Jole, Vice President wa Western Uganda, Nambeshe wa Eastern Uganda, Joel Senyonyi, Leader of Opposition, ne Katana onakolanga akulira Treasury Department, omuli ne teacher Namboze n'abalala. Wegamba olusinkano lwa lunaku lwaleero lugenda kuba lw'amaanyi nnyo kubanga boolaba we bategese ng'entebe ziwerawerako era nga bagenda kuba basinkanira wano bateese ku nsonga eziyinza okuyamba Uganda kugitwala mu maaso. Lwaki olukuŋŋaana luno lw'amaanyi nti bano ababaka bavudde e Bungereza specifically lwakujja kusinkana n'abakulu ba NUP. Nsonga ki ze bagenda okuteesako olunaku lwaleero tugenda kuba nga tuzikuwulira era nga tugenda kuba tuziyitayitamu maaso awo kubanga anytime from now olukiiko lunaatera okutandika naye kijjukire nti nno NUP bwe twogerera ssaawa zino yonna baagiteekako kamera kugyetoolooza baagala babeere nga bamanye buli kiba kigenda mu maaso buli kiba kyogerwako buli kiba kiteesebwako wano ab'ebitongole ebyokwerinda kino kyo baakiteekamu nnyo amaanyi ne bamakinga sure nti NUP yonna ejjudde zikamera zaabwe wabula nga tubalaba wano okwegeyamuko wano nga beetegeka bali mu kujja emmotoka mpitirivu nnyo eziyingirawo naye nga zonna za country diplomats bazze ku mission ntongole nga ya nsi yaabwe yebasindise okujja ate nga bakola ki balabe nga bateesa bulungi ne Ugandan opposition leaders balabe engeri basobola okujjako nakyemalira. Nyinza okugamba si kyekyo kyennyini wabula nga balina ebigendererwa ebirala ng'ovudde ku ekyo naye nga njagala mukimanye nti nno amawanga gegattira mu European Union mayitirivu era ne gana amawanga gayina ebigendererwa byago ebigagatta. Mugana amawanga mwe muli Austria, mulimu Belgium, mulimu Bulgaria, Croatia, Republic of Cyprus, Czech Republic, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, eggwanga lya Greece, eggwanga lya Hungary, Ireland, Italy, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Malta, Netherlands, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Slovenia, Spain ne Sweden. Gana amawanga gonna gegattira mu kye bayita European Union. Era nga ebimu ku bigendererwa byago ebigayimirizaawo omukago gwabwe gwa European Union mwe muli human dignity oba kye bayita obuntu bulamu nti ebintu ebigenda mu maaso mu ggwanga abantu engeri gye babayisaamu oba abantu abatasobola na kuswala ne bakola ebyekisirusiru bo tebateesa nabo. Mulimu kye bayita freedom ly'eddembe Munnayuganda lyeyeetaaga okuba nalyo nti asobola okukola kyayagala omusawa zayagalamu nga tebamunyigiriza wanga asobola okugamba nti agenze okwekalakaasa okw'eddembe ne batambula ne bamakinga ku parliament ne balaga obutali bumatifu kyottalaba wano mu Uganda. Mulimu kye bayita democracy kwegamba nti no okutugeza okulonda kusobola okubaawo ng'ate tewali akoze eki tewali gwe babbe kalulu oba tewali gwe banyigiriza amagye tegabiriimu biki omuntu ne bamukuba kalulu ke nakkiriza bulungi lw'ensonga nti abangi baba bakkaanyiza okumuggyako ku bukulembeze. Equality bayita obwenkanya nti wano mu Uganda tuzze tukiwulira nnyo nga tekirimu wano mu Uganda. Tulaba waliwo ensonga nnyingi zagamba n'ogu ate ono bakoze ki ate abanyankole bakoze eki kwegamba mulimu okwesujjasujja nti abantu tebenkanaakana ekirala ekidirira ekisembayo kibayita rule of law nti amateeka galina okuba nga gakola. Amateeka agasooka mu constitution yaffe gatulaga nti abantu be balina amaanyi people power abantu be balina amaanyi agateeka abantu mu bukulembeze agasalawo ki kye baagala mu nsi yaabwe agakola buli kimu naye ate tekikola. Amateeka ga Uganda gakulaga nti essaawa 48 balina okuba nga bakututte mu kkooti bwe nga babadde bakukutte poliisi oba ekitongole kyonna kyonna ekikuumaddembe naye bwe tebikola wano mu Uganda basobola n'okuteekayo okumala omwezi gumu nga teri amanyi bawoli
nga tukoze na statement ate ne bakusiba n'okukusiba. Amateeka galaga nti omuntu yenna akkiriza okweyimirirwa. Tulaba bingi nnyo nga amateeka ge Uganda ge tulina ate tegakola. N'ekisembayo kye bayita human rights nti amateeka agafuga obulamu bw'abantu, obuntu bulamu, nti eddembe ly'obuntu bulamu, omuntu alina ebintu bye yasobola okwetuusaako nga kimukakatako ng'omuntu okuba nga abyetuusaako. Wabula ebintu bino ebibanga tebikyasobola kwetuusibwako kiba kitegeeza nti eggwanga lye tulimu liba terikya respectinga human rights. Yes, nga bino ebintu bye twogerako nti European Union besinga nnyo okuteekako essiira ate kati tubalaba ssaawa zino bayingidde mu ggwanga bali ku kitebe kya NUP wali ekavule nga n'abakungu mubalaba wano bagezako kubaaniriza okuba making feeling at home. Olaba emmotoka ziyingiddewo mpitirivu wali n'abagezi baffe nabo bali awo bali ready okuba receivinga n'okunyumya nabo. Ndowooza balaba kati nga babagamba nti wali kuliko kamera eri tulengera balaga kamera nga bwe zibeetoolodde buli wamu kwegamba okumenya bino bimenyawo eddembe ly'obuntu bulamu. Human rights tezikyaliwo, freedom tekyaliwo kubanga tosobola kugamba nti tulina meeting somewhere ate nga muli kola ki mututaddeko zikamera. Era n'abalaga n'obalaga ne wali ku kizimbe waliwo kamera eziriwo ne basniper babeerawo nga batulinze. Kwegamba bino byonna abasajja bazze ne babyerabirako bo kennyini nnyini n'amaaso gaabwe tekukyali kugamba nti ki mbu ate gavumenti ya Mwami Museveni bagyogerera bubi oba ki. Wabula nga bakyali wano balinze abalala bajje bamaleyo okuba nga bakola ki okutuuka bonna mu nfo then olukiiko lutandike. Byonna ebigenda okuba nga biteesebwako mu luno olukiiko, yes, bigenda kuba bikulu nnyo era nga twetaaga tumanye what is the way forward. Tweyongerayo tutya wano mu Uganda kubanga omwaka ogujja tukimanye bulungi nti tulindirira akalulu ka 2026 protest vote nga bwe baakayise naye nga kiggwa kitya. Kati be bana abakungu abazze okuva mu European Union bambi abazze okutulagako nti bagenda kubaako kye bateesa oba balina support basobola okutuwaako munaye kubanga ebintu ebiseera ebisinga ensi okugenda okuvaayo yeetaaga ku support y'ensi endala eziyimiridde, ensi zo ezirina amateeka agatambula bulungi nga buli kimu kitambula bulungi mu nsi zaabwe. Webavaayo nabo ne batuyambako tusobola okulaba ate nga tubaako ne kye tukola maybe okukyusa embeera egenda maaso mu ggwanga lyaffe Uganda n'okuggyako nakyemalira n'okulaba nga Uganda eri mu mirembe gyayo nga bwe girina okubeera. Naye nga yes, musigale ku DVC updates zengenda kuba nga mbaleetera information yonna eba yakatuukawo eyajja okuba nga yakagwawo n'ebinaayongerwako webana nga waliwo ekipya ekiguddewo oba developing story nja kuba nayo nga njibaleetera. Bw'atanaba kusubscribinga bambi tuyambe osubscribinge anyumirwa content ono oba otuwe comment gwe kiki olowooza kye bagenda okuteesaako olunaku lwaleero. Then tulinawo ne channel yaffe empya awo mu description wansi oba comment esooka osobola okugisubscribingako bagiyita Annex Media nayo ebireewo nga backup channel kubanga ennaku zino abanyampi bakwata nnyo mu channel zaffe zino buli channel ebanga ereeta enkyukakyuka. So twetaaga tubeewo ne channel endala nga ya backup in case of anything tujasobola osiga nga tubaweereza. Baagala nnyo musigaleko ku DVC. Mweraba. Kugambo kya munaffe yakatwegattako.